mbagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mukubeerera mukutu gwa Uganda Lifestyle. A famire y'omukyala eyafiira ku nnyonyi ng'agenda e Canada abali mu kusattira, ate waliwo ne maama alaajanye muwala we gwe yeezaalira amugoba mu nju. Ddagala lya ulcers, pressure, sukaali, amannya agaali mibuka n'abasajja nkusaidira ekisenge ate bitambula bulungi. Mwabatawaanyizibwa omugejjo ng'oyagala kusalako lubuto lwokka, mikono gyokka oba mubiri gwonna, osobola okuyita ku nnamba ezo eziri awansi. Bintu bya bujulizi, eddagala lijja kukolerako ddala bulungi nga tolina side effect n'emu ofaananire ddala bulungi. Nga bw'ondaba mu bifaananyi n'omukyala oyo gw'omulaba mu bifaananyi, omubiri gwo gudde mu arrangement ntuufu nga bwe guteekeddwa okubeera, kubanga n'omugejjo abulwadde. Kati Evelyn Nakirya ng'ennaku z'omwezi 13 Oktoba, omwezi gwe tukubye emabega, munnange yasalawo okugenda asobole okubeera ng'abaako ne byakwasaganya eyo mu ggwanga erya Canada. Ono yagenda ne muganda we amanyikiddwa nga Vivian Namukambye. Vivian Namukambye munnange yagenda maso n'okubeera ng'akubira abafamire ye okubategeeza nti sister we yali asize ogw'enkomerero. Ekyaviirako n'okufa, yali agenze mu ttoyi z'ennyonyi kwekuseerera n'agwa era teyasobola kudda ngulu. Kati abategeeza enkeera nga 14 nti ono eyiye entamu bavuunike. Mu mbeera bw'etyo gwe yakubira kwaliko brother we ono nga ye Jameson Muganwa. Jameson Muganwa mu kumukubira kubona eyo yabavuga nga abatwala ku airport, we yamukubira n'amugamba baatutadde eno mu ggwanga erya Iceland kubanga twali tuyinza kweyongerayo ng'ono amaze okufa. Naye omulambo bwe baagujja ku nnyonyi baagutwala awo mu mochale, era abamochale ne bagenda maaso n'okubeera nga babagamba ffe tujja kubeera nga tumukuuma wanene ennaku 21, kitegeeza temulina kusukka nnaku 21, ate nga buli lunaku omulambo lwegumala mu mochale kitegeeza baba balina okubeera nga basasula. Kati mu mbeera bw'etyo ssente zibadde zirinnye okutuukira ddala mu 1.5 ogwa ddoola bwe bukadde 56 mu za Uganda. Kati abazadde okuli Sarah Namukwaya akosa ne taata Patrick Mukambya Mugweneza, munnange balaga nti akasente tekaliwo era baneeno bagenze maso n'okubeera nga beekolamu omulimu n'abatuuze b'eyo ebusi mu bizinga by'ebusi ebiri mu disitulikiti ey'ewa Kiso okusobola okulaba nga bakuŋŋaanya kasente basobole okukomyawo omubiri gw'omugenzi ataaziikibwe ku bijja byaba jjajjaabe. Kibi nnyo, kibi ddala bambi, omuntu okubanga agenze okukyusa obulamu alina taswa kutuuka gy'alaga. Kitegeeza nti kyayonoona obulamu bwa famire gye yaleka emabega, kubonyeza okwesanga nga kyali mutwalidde emyaka okukola obukadde 56. Omuntu yagenda okukola akasente ate okubanga mulina okusonda ezisinga n'ezo ze yalikoze mu mwaka ogumu. Tolaba nti nno munnange kiba kisirani ky'amaanyi ate kiba kibi nnyonyi ddala. Kale bagenze maso n'okubeera nga basaba akulira Interpol ne basaba gavumenti ya wano okubakwatizaako basobole okukomyawo omugenzi oba omubiri gw'omugenzi. Kale kati Catherine Nabyanga oba Nabyonga ono wa myaka 6 namukadde ono yagenda maso n'okubeera nga akwatagana ne muwala we Jackie Nabwire wa myaka 3-5 era ne batunda ekibanja ekyabba. Muwala we yali amumatizza nti munnange twali badde tutunda ettaka lino ate ne tufuna ewagazi. Era mu kugula ewagazi nga bamaze okutunda ettaka baagenda sayidi z'eyo ekirinnyabigo Kawanda.
Kati mukutuuka yo gye bagenda maso n'okubanga bazimba ennyumba era maama n'amanya nti waneno wengenda okubeera nga mmalira ebiseera byange byonna eby'obukadde. Kati kumbe omuwala aye yali asala magezi andowooza naye abeeko kye yeddiza. Kati ono nti yatandika okumutulugunya n'amubonyaabonya naye nga maama agamba ye lwaki omwana ambonyaabonyeze wange. Waka jodi abalamu ya mugambe kuwate kubo tamburo mvire uwo watunda yo. Genda nze mvira wano wange. Kale agama disende zona ze batunda mutaka. Wagena maso nukubela angabazi zenu. Atechi mwa unyiso kubanti mwalawe gweyeza alida. Ata mugubaganya. Amugamba genda wano toinao wananyini tewali uo chicho mvira. Kale ensawo wetu use. Nzese gaba mwere shiti.